kakano bwayogera mukama agenda kuogera kubizibu byo agenda kuogera wakati mumberayo tato muyinza webintu byonna kano ke kasera kwabaza bwabaza mukama kubanga ali waguru okusinga ekirwadde ali waguru okusinga amabanja ali waguru okusinga entisa ali waguru okusinga bituganye abana bange mumpulire wabadde wa maziga mu nyumba ya fe wabadde wa entisa mu nyumba ya fe wabadde wa munyazanyaga netotia Katonda ali mu control agambye naye kakano bwato bwayogera mukama Yakubu mba Sserwadda masokuraka teka weri nyalyo agambye Yakubu mba ere ya kukora uya akagamba akalunyi totia chiche chibadde kitisa totia ensike yogere abantu kabaseke emera kefutubale eyayimiriza omuyaga kunyanja ayimiriza embere yo bana bange muzuku ke bino sibyaku Bible ya ganti musabe tuwebwe tunonye tulabe tweyanjire tugulirwewo oh kubanga omulabe setani yajja okubba nokutta nokuzikiriza oh yebazibwe omutasa yebazibwe yebazibwe omutasa atutase atase nakweyo atase mazigago atase kiswale ekyo atase kubona bona okwo omutasa wali agenda tutasa bwayogera nti era bakole ekigambo ekijja waberewo ekigambo ekijja baana bange ngamba ab'ennyumba yange mulinyala Yesu ngamba abaweereza banange kasayi oh lakeri n'agamba sikyayagala kukubagizibwa nate sikyayagala nenamugamba nti totya kubanga laba ndireeta abaana nibeetoloola emmeeza yo akole ekigambo ekijja abeeko ekigambo ekijja kyakola kyogere kyogere nti mukama kino kyenjagala mugambe nti mukama ekigambo ekijja akolewo ekigambo ekijja eyasangula amaziga gakana agasangule ku nyumba yaffe agasangule ku baana bange agasangule mu ggwanga lyaffe Uganda agasangule gwa mulwadde ali e Mulago agasangule gwe yasuza enjala oyajjukira Laakeri ye Katonda atujjukira ajja tujjukira totya agambye nti nakununula masika yakazeka agenda kununula oh yebaziwe Amanya Sserwadda William kasayi nga bwe mumpita njala kwebaza mukama Daudi aganti amaziga gabera wekiro nja kwogera ebigambo bino nga nina ennaku ku mutima gwange naye nga byakusanyuka abakitegedde bajja kitegeera tana kitegeera tikikwetaagisa ne mukama nonze akaseera kano ak'okumakya kano kennyini mu mwezi guno ogw'omwenda wabewe kizalwa obadde lubuto wabewe kizalwa hoizo gali musumbanze ni musajja ekyamagero kyobadde olowoozaako kapito badde ogirengera bulengezi emirimu gibadde giganye waliwe wanyagiddwa oli mulwadde ne asipolo tola ya asipolo mukyamumanyimwe ffe twamiranga asipolo endwadde nizigenda ennaku zino baba muyita panado ndowooza kati Amanya Sserwadda William Kasayi njala kwebaza mukama olw'akadde akalungi njala kwebaza olw'abaweereza bannange njala kwebaza kubanga nange mukama mpadde ekyamagero oh yebazibwe nanga ndowoozezzaako kino kyendabye eyazza obuggo obuggo wano ku soloti nzija nzijudde nzijudde njala kwebaza abandowoozezzaako abakadde b'ekkanisa mwebale okutuula ne mututeesereza ne mutulaba wakati mu mbeera eno nga tugwanidde okuweebwa yebale abafukirire bufukirizi sigamba kubaddizaawo Bayibuli egamba nti ye Katonda agabirira ng'okuyaayaana kw'omutima gwo bwe kuli takudiza naye akugabirire ng'okuyaayaana kubanga kino ky'okoze towadde ngaffe abaweereza owadde Katonda mukama abampeera omukisa abakadde b'ekkanisa nammwe abatudde nimuteesa nimutukola obulungi
nange nebaza mukama nange mwena yole de mwichinkwati de ebigambo bude bugenze kanjogere ebigambo byangu nyo nja kuogera okusimba ku bigambo bya mukanda wange omusumba mutawe no musumba lozi asibugingo atwaze omwezi ogwo mwenda atwaze omwezi ogwo mwenda nga waliwo abagobaganya bagende begulire kubanga lino ddungu Yesu naga nti nedda uliya mwanyinaze wabaddewo ebikugoba mu kibuga Kampala tokyasobola kapita kuweddeko osingana mu lockdown yenu wagenda okutuuka ku migaati nga jawumba dda wagenda okutuuka mu dduuka lyo ng'ebintu byonoonese engoye nga amazzi gazinywa totya agambye nti waliwo kaki wulira n'abuuza abayigiriza Bible egambo yabatunuulira n'abasaasira tasaasira ng'abaana b'abantu ekibadde mu mako n'abasaasira akusaasire mukyala Munyenyezi akusaasire wabadde wabadde baagala okulima ekijja no togenda waliwo akusaasira ebbanga ly'omaze si ensonga Lazaro nabanga ali muntane ennaku nnya n'okuunyangaunya ensonga enkulu Yesu yatuuka n'atuuka n'abuuza mwamuteekawa ekizibu kyo ky'oba oyanjula mwamuteekawa ne bagamba jangu olabe Maliza ne Maliya mbaga jangu olabe nawe onooyongerako ettaka ngabala Yesu takwongerako kizibu ku kinno waakyo aa n'amubuuza mwama n'agamugyewo gy'obutakkiriza jawo kubusa busa jawo bitasoboka mujawo webajawo jinja nalalamba za masogo muguru nagamba kitange nkwebaza kubanga buli jompulira nekakano mpulira Lazaro vayo nagira wabewe kivayo esanyulio emirembe jo wabewe kivayo chogere yagamba Lazaro vayo tiaganira yo buli batekayo muteke kuluna avayo embazi ngabo ya buluka mazi kumulembe gwerisa ye mukama akubulula akubulule muli nyara mukama fu Yesu ni mu Yeremia Yeremia esura 3:3 obudde bumde sewo n'ebigambo biri wano takatono Yeremia 3:3 tandise n'olusoka era nate o Katonda nyini kisa tekako era nate ekigambo kya mukama nekinjigira tekawo erinnya lyo wano bagambye Yeremia omulundi ogwakubiri mu maziga gobadde okaaba bwe yali ng'asibiddwa wasuza enjala tekawo ebigambo ebyo birungi nnyo bw'abadde asibiddwa bwe yali ng'asibiddwa mu luggya lw'abambowa nga kyogera kijja kwogera nti bwati wayogera mukama akikola basseba ne banyabo Katonda nyini kisa kyonna Katonda nyini maanyi gonna Katonda nyini kubeerwa kwonna eyataasaba Yeremia nga bali mu nsi ez'obunyage nga bali mu nsi mu Yeremia bamutadde mu kkomera nabbi wa Katonda mulamba naye ng'ali mu kkomera lya luggya lw'abambowa bamusuulirawo ebweru emmere empewo efuuyirawo omusana gwokerawo enfufu efumuukirawo ng'aswazibwa ne mukama n'otunulira Yeremia n'omutunuulira nga bw'otunuulira omukazi oyo nga bw'otunuulira omusajja oyo nga bw'otunuulira oyo ateena mulimu nga bw'otunuulira oyo akaba olwaleero taata maaso go Isaya agamba gatambulye mu by'omumirembe by'emirembe tiraba amaaso ga mukama gatambulatambula wano na wali niyeraga yerage yerage gy'oli omulwadde yerage gy'oli tona kapito yerage gy'oli gwasuzibwa yerage gy'oli gwa ali mu mbeera eyo obufumbo bwagaana bakwanjula embaga neyolemerawo ali yerage gy'oli taata ekitiibwa kiradda gy'oli eno yekya omwezi guno ogw'omwenda gwakuzaalwa gw'oyogedde mu Isaya 6:6 ndituuka okuzaalwa omunazaresi oge ndituuka okuzaalwa ne sizaaza nzazaaza nyinza okugala olubuto taata guno omulundi gwakubiri ogwa Yeremia
muri nyara mukama fu Yesu nagide chamagiro agane era nate ekigambo kya mukama ne kingigira tekitujide tekibajide chikujide gwali mumbera gwabadde akaba gwabadde alikirira nangire ekigambo kya mukama wabadde wabigamba bingi byawulide ebyabannabo yabufuzi ebyaba sumbe nakuzina nabo bogera ni batugamba tuambale bwetuti ni batugamba tukole bwetuti ni bagamba mala kuwayo sige sigo katonda akudemu katulinga abamugula ulira ekigamba kya mukama tatunye kitume waluwe bigambo byatuma nti malaika nabyogera ne waluwe ekigambo kya mukama wakati mu birowoze bingi wakati ngo ali mu kamera Yeremia una ali mu kamera lwachage kyo mulundi ogwo kubiri omulundi ogwa soka Yeremia bali mu nsiza abunyage obudde Yeremia bali mu nsi abunyage nga mwana muto egwanga lyabwe tono Yeremia soka na mugamba nti Yeremia laba kufude nabi Yeremia na mugamba nti tata nedda nze ndi mwana muto n'okwogera simanyi n'eggwanga lyaffe tono fetulira baavu na mugamba toyogera kubanga wali tona ba mu lubuto lwa nnyoko nakumanya kikulu nnyo mukama akube nti akumanyi nga tona beera mu lubuto yakumanya bw'ozaalwa akutukuza na mugamba laba nkufudde nabbi byenna ayogeranga byenna akutumanga gyonoogenanga n'ateekanga ekigambo kyange mu kamwa ko ndowooza Yeremia yali n'okunaanaagira anaanaagira ng'olulimi lwe lwesiba na mugamba nti toyogera ne bakasiru yabatonda ate gw'oyogera ki n'ateekanga ebigambo byange mu kamwa ko ulira wano mu Yeremia 3:3 kyavudaga nti era nate basebo ni banyabo waluwaka gamba konti era nate obadde mulwadde bajja okulambula obadde mwavu weewola sente oli muwulu era nate ekigambo kya mukama ne kingigira Sserwadda omulundi ogw'okubiri bwe yali ng'asibiddwa mu lujja oswaziddwa ekimala kimala bwe balaba bw'olya bwe balaba bw'osula bwe balaba by'oyambala bwe balaba tolina akweyamba kubanga oli mu mbeera Yeremia baamusuulirangawe mbere Yeremia baamusibira mu lujja Yeremia yali mu lujja lw'abambowa oyinza okubanga oli mu lujja lw'abambowa mabanja lujja lw'abambowa kubonabona wasinga ebintu weewola sente mulondi tonawo tekyazikola tokyatambulanga weesimbye okotakota bukosikosi omala kulaba ani ayitaawo bw'owulira abayita n'oga nti ndowooza yeze wulira ne wankubadde ng'oli mulwadde era nate ekigambo kya mukama ne kijja bw'obadde ng'osibiddwa ng'oli mu lujja nga kyogera nagira kyogere banyirazze baganda bange wiiki eno kyogere olwaleero kyogere enkya kyogere wakati mu mbeera nga kyogera olwokubiri bw'ati bw'ayogera mukama si Sserwadda si pasitawo si omukulembeze si bana abakamifu nadda naye nga kyogera bw'ati bw'ayogera mukama akikola wulira agenda kikola taganye nti akikoze akikola mukama akibumba akinyweza mukama lyerinyalye akikola mukama akibumba n'okukinyweza mukama lyerinyalye kigenda kwogera mukama akikola akibumba okukinyweza mukama lyerinyalye nti mpita ulira mulimu gwe bakugambye sikubuulira neiba sikubuulira muntu yenna era mumpulire ebigambo ebyagudde ku nyumba yange saagala kubyasanguza kubanga wenafunye wano nenfuna byonna oyo gwetegeeza ayogera muyisa nti mulete ensonga zammwe ez'amaanyi simaziga sikwekalakasa akenti mpita ab'ennyumba yange tumuyite agambye mpita nange ngenda kuyitaba yebazibwe
agenda tuitaba agenda okuitaba kitegeza okudamu chafudaka ntelante chigambo cha Mukama omusumba mutawe agamye nti naye kakano ulida gwabadakaba gwabadera likiride naye kakano bwayogera Mukama eya kutonda era ya kubumba ntitotia ngoba okutia ebadde bikuta nyumba yo ebadde bikuta makago ebikuta abaana bo obadde birowoozaako nabitandika ntya sigwe sigwe agambye nti mpita Yeremia 3:3 akanika kusatu akamye mpita nage nakuyitaba nekwolesa ebikulu n'ebizibu byobadde tomanyi olwokuna kangenda ku lwomukaaga situamukatulu olwomukaaga olwokuna kanduleke kubanga obudde bundese akanyiririko mukaaga Yeremia 3:3 mukaaga agambye bwati laba nikiretera obulamu ekibadde kikaabya agenda kuleeta obulamu ali ku kitanda agenda kuleeta obulamu tona kapito agenda kuleeta obulamu bavumye bajereze omwezi guno ogw'omwenda musumage nti mwezi si era kubanga teri mukazi azaala myezi munaana okujjawo ng'azadde ekitaweze ebya Mukama biteekwa okuwera omwezi ogw'omwenda agambye nti laba omugumba bakuleetera obulamu ennaku ezo njala kwebaza Katonda bannyabo ne bassebo nabadde ndi mu mbeera enzibu ennyo omukazi gwe nasabira edda hajati edda hajati anyambye wakati mu kazigizigi ono hajati yajja nansiŋŋana mu kkanisa era ku ssaawa nga zino zennyini nangamba bangobye konza ani akugobye omwami wange musiraamu era hagi nayangobye emyaka 13 sina mwana ne mugamba fuluma abweru awo ogende mu kakyosiki wali ondeteyo akacupa akamazzi akalwenzori ye yakegulira sente ze n'akaleeta bwe yakaleeta bwe nasaba ne mugamba onywe omusaayi gwa Yesu ne mugamba wulide nywe omusaayi kubanga omusaayi gwa Yesu gwoze gugoba obugumba ne nkwata olubuto ne ŋŋamba mu linnya lya Yesu taata mu kaseera kano kompadde abantu bona nga batambula okufuluma nga bagenda ono yeyekka omukazi taata yeetaaga baana yeetaaga kuzaala ne nkwata ekibutobuto oba abantu baali balowooza abasigaddewo nti abadde ki omusumba ne mugamba genda eka amazzi ganywe oweko ni haji nangamba nti haji namugambye nga avaayo ampeyo ebbanga lya mwaka gumu ne mugamba kinyweze guno omwaka oteekwa kuzaala kinyweze bwe yamala okunywa amazzi ebirala saawa yagala kumanya agenda okudda nga nasenguka we yansanga nga navaawo ng'ani walala ate ndi kubuweereza bulala awo ne bamugamba olina okugwa yagwa yaddayo nadda ali mu kyalo ndibatiriri busa nga bantadde ku mpewo za rediyo omukazi aka ne siyono mwanda bampulira eddoboozi eryo siyoyo nanfefeta agenda okudda nga alina abaana balongo hajati ng'alina balongo babiri amafuta we gatandikirawo omuweereza omu ne mujjako akasowaani k'amafuta nenfuka ku baana nenfuka ku hajati ne mugamba ddayeeka olwokubina ajja naŋŋamba kakati okusaala nkole nti ne mugamba nti genda osaale essaala zo tiziwulirwa omwami ayogera n'atawulira naawe oyogera etawulira gw'ogamba bwebaza bwebaza Yesu oli ku musaalo ne weebaza Yesu naŋŋamba ate kano akabasiraamu simanyi bakayita abakazi kebambala gw'okategedde ne mugamba nako kambale kubanga engoye size ziminiinga kiri kiri eri mu mutima alina abaana bana alina abaana bana weyambuza owokuna owokutaani mugamba ewange bwe bampa emmere
sije bampadeyo na malawo aa ndi akemala oli wadembe oba okoma kwabo kemanyizo na laba bana bana haji yamukulire moroka haji tusabana ye yagamba tomperanga bujulizi ndeka towanga bujulizi na mugamba obujulizi buveko gwewebaze mukame ya chikola era tuli tukungana na ye katena kwezo kwe kujana kwe kumujukira na afuni yao kafuni deya katuno tuno na geni nebaza mukama era kabade kanini kubanga nze na muzaza aha na age sinze na ye kuolu ekigambo cha katonda chaja mukama kange nenda gira obugumba nibuta nga bwenda gira kirwade chikute nga bwenda gira okubona abona kukute nga bwenda gira okujezwa kukute kubanga agenti nze mukama akikola agenda chikola totia agenda chikola mwenyina ze gwa bado suzibwa obado pangisa agami nti ya chikola Isaya gamlete nsongeza amanyi mulete nsongeza amanyi agendi kiretero obulamu labandi kiretero obulamu echichi echicho ya gara no kuwanya zebwa nda ya agenda kutuwanya era ndiba bikulire emirembe n'amaziba bingi nnyo katonda akuwa emirembe mukazi gwe musajja gwe mwereza munange wakati mu lockdown wakati mukuganibwa wakati mukwerabirwa wakati mazija golina wakati mukirwadde aleta okwenyezebwa nagira okwenyezebwa mu nyumba yo nagira okwenyezebwa ku makago nagira okwenyezebwa mu mirimu gyo mu bulamu bwo mu musayi gwo agambye ndi kiretero obulamu n'okuwonyezebwa nange ndibawonya yebazibwa agenda okuwonya yebazibwa atusangula amaziga yebazibwa atulowoozaako yebazibwa atujjukidde yebazibwa yagira Saala akugire katonda wa Ibulayimu wa Isaaka wa Yakobo n'agamba Ibulayimu toserengeta yagamba Isaaka toserengeta Misiri tewera kuza araba amanyi ha. Paula agamba temusewo kulese kulete bakulesewo katonda yerage akenda kweraga akambira bandikire tirobulamu echi kitabadde mu bulamu amagumba koti mubadde bulamu obadde otambula buli muntu naseka obadde oyambala buli muntu naseka anti nga byoyambala nawo biraba bifanana wasuranga wewawo agendikire tiro obulamu n'okuwonyezebwa nagira obulamu n'okuwonyezebwa mu nyumba yo obulamu n'okuwonyezebwa ku mirimu gy'emikono gyo agambye nage ndibawonya era ndiba bikulira emirembe mingi ndiba bikulira emirembe n'amazima bingi nnyo abasekanga bebagenda okulaba emirembe n'amazima bingi nnyo nga katonda akufudde w'amazima nga amabanja gagenze nga nakwe kwambuddwako obugumba nga bugenze gwe yadiba nga bakwanjudde yebazibwe mulinyala mukamafu Yesu era ndikomya obusibe bwa Yuda katonda akuggyako obusibe obujja bulondoola obujja bulwezinga ebyakwezingako agambye ndikomya obusibe ebyabadde olabanga obusibe obudde bwobwo bannange munsaasire ebyo ndibisiŋŋaana ku Friday nkyaliwo n'okuwonyezebwa agambye olw'omusanvu ndikomya obusibe bwa Sserwadda okubbibwa ekidiba okugaanibwa n'obusibe bwa Isirayiri ery'eggwanga lyaffe era ndibazimba ng'olubereberye akenda kuzimba ye katonda akuzimba nagiri akuzimbe mu byenfuna nagiri akuzimbe mu makago nagiri akuzimbe mu ggwanga lyaffe omulwadde ali ku kitanda wulira agambye ngenda kuzimba ng'olubereberye watambulango opapaza watambulango zina watambulango buli kintu kikkiriza agambye ngenda kuzimba ng'olubereberye era ndibanaazaako obutali butuukirivu bwabwe bonna bweba nyonoona era ndibasonywa obutali butuukirivu bwabwe bonna bweba nyonoona bweba nsobya taata nyinikisa teeka emikono mu bbanga agambye laba ndikireetera obulamu teeka emikono mu bbanga wonna woli obulamu gwobadde olaba mu makomu obadde oli mu lwa
waluo gwena uli nanti nduwa noruwa abana angalinge ya fumbiru abana tori waluwa abana agambia ndikira tero obulamu nagiri obulamu mnyubayo nagiri obulamu kumubiri guo nagiri obulamu katonda azaza lituko kuzara na atazaza ulira ye katonda agambia na ye kakano ulira gwe abadakaba ulira Gwabada ayagoro kwe karakasa. Isaya ikoze buruji nyo. Usumba mutawe mkama kumpele mkisa. Enseba de kusindikiriza. Ega mantuobu debu ise. Bagambe magendebe gulile. Yesu yaga neda. Kumanga abasasira. Asasira gwanga lefa Uganda. Akusasira mkazi gwe. Akusasira msajja gwe. Teke mikono mbamu genti onsasira. Omusumba imbi anoriimba titompita ko mukambe tompita ko munazalesi bwaba yita tompita ko ngabwa chalira balala mukambe chala munyumba yange mukambe chala musayi gwange mukambe chala ya magumba gange mukambe chala olwale muli nyala Yesu akamye ndire kitokuonyezebwa gamba mukama nago mpanye okuonyezebwa lwaki gwolbera okundiri nibajamba gamba mbu obukuruma kati bakutuma Danieli nyagotoli ulira ngenda wane walunuma abantu basanyuka ngoli mumbera naye agambye nti ndibiretera okuonyezebwa nage nabawonya si mwana wa muntu sigame togera mu ddwaliro naye agambye naye ara kuonya enyumba yafuka famasi waliwo muonya banyabone basa waliwo muonya Bibuli egamba ti Yesu Munazaresi katonda bwe yamufuka kamafuta chayo lwalero afukidwa kamafuta kululwo n'omwoyo omutukuvu n'atambula atambule mu ddiro lyo atambule mu kisenge kyo atambule mu musayi gwo atambule mu mubiri gwo atambule mu kyalo bunyenyezi Yesu Munazaresi katonda bwe yamufuka kamafuta n'omwoyo omutukuvu n'atambula ng'akola bulungi n'agirira obulungi mu nyumba yo n'agirira obulungi ku mubiri gwo n'agirira obulungi mu makago n'agirira obulungi mu nyara Yesu lekera okugama bunuma gama ndi bulungi kubanga okukiriza tukulaba ate omuntu kyayogera kyabeera kyoyatula olulimi kye lugamba kyobeera kyavutaga naye kaakano bw'ati bw'ayogera mukama togamba nti mbuulira nsaba nagirira olwaleero gwe mukazi gwali ku pulogulaamu ali ku Sserwadda FM ku Sserwadda TV bw'ayogedde mukama nti naye kaakano gw'abadde akaaba kapito obadde tolina tolina mulimu ebintu bizibuwadde olinga ali mu kkomera Yeremia bali mukomera ensi yabwe ya bunyage bamuswaziza bamutadde mu lujja lw'abambowa mukama namugira katonda yagira Yeremia agira makago katonda yamugira akugira ku kitandawo wakati mumbera mu bigambo ebingi ekigambo namukamati Yeremia ekigira Yeremia nga kigamba nti nze mukama akikola achikole okiteka otogamba bugenti achikola gama nti mukama achikola ekirwadde mukama achikola kapito mukama achikola enyumba mukama achikola echapa chetaka mukama achikola okwevuga mulinyala mukama fu Yesu gama nti omulimu gama nti obufumbo mukama ayagala akole ki agambye achikola achibumba atachinyweza mukama lyerinya lye si mwana wa muntu mukama lyerinya lye oyinza okubanga wesimbyewo osanga ogudde totya agende chikola akujja kuleve nakuteeka kundala olinga aswaziddwa nangira mulinya la mukama fu Yesu katonda afuse kamafuta okwogera ebigambo ebifaana bwe biti katonda abeeko kyakola akikole mu nyumba yo akikole ku mirimu gyo akikole ku bulamu bwo akikole mulinya la Yesu gw'abadde nga Sserwadda pasipoti nga tegendaga bweru ematualinge muna njogeza oluganda mwe pasipoti ematualinge wakati nga bagante nyonyi tezigenda gwe olinye mulinyala mukama fu Yesu nagira omukono gwa mukama okugenda okukikola ate gukibumbe ate gukinyweze agambye akiretera obulamu nagirira obulamu mu nyumba yo nagirira obulamu mu musayi gwo nagirira obulamu mu magumba go nagirira obulamu mu makago mu mirimu gy'emikono gyo nagirira obulamu bawereza bannange abakkiriza mwenna benkola nabo
mulinjala Yesu mukatale ka kufumbe road nangi dobulamu katonda kole bulungi katonda mutasa kutase katonda akununule ngambye gwe mchalo wembawe kalaji mulinjala mukama Yesu ngambye gwe kansala katonda kole bulungi oba kamyufu kayogedde oba tikayogedde walwekisa ya chikola mulinjala mukama Yesu mukama abampero mukisa mukama abanjagalire kulabagane tuchagena maso no kusaba no kusiba musumba mutawe ya gambye na yali engeri ngeno awatali kusa tebiyinzika olwalero mulinyala mukama Yesu tuchagena mu maso tojirira wanono kama tyachi ebyange biteredde a tuchagena maso tumareko tandika atamarako katonda abawo mukisa katonda abagabirire mulinyala mukama Yesu njala kwebaza mwena abam planning ide yazenga mkute ekivera change atengenda kudayo nganzi toye mukama abampero mukisa mukama abanjagalire mulinyala mukama Yesu sigadde Sserwadda kasayi kama bakole bulungi